Accusation emu nagambye nti waliwo ebintu bingi kati byonna ebinjogerwako bingi biyitirivu, sisobola kubiddamu byonna nembiyitamu, naye nga ekyokutunda FDC mu NUP kyekimu gwe musango ogumu gwe nnina. Abajjukira oba abalina abategeera ebibadde bigenda mu maaso, sirowooza nti NUP weyatandikira ne wetambudde waliwo gwekubye n'okuvuma n'okukola buli kimu nga nze. Jjukira banumbako ne butereevu wali ku Bulange. Simanyi muntu omulala eyalumbibwa okuggyako nze, nga abanumba baani? Ba NUP. Naye nakugambye nti ne bw'obeera mu kibiina ki ng'olumba nze, nja kukugamba njagala tukolaganirewa wamu. Oba onumba otya, oba onumba otya, nja kusigala nga nkugamba tisinze eki sinze mulabe. Tutunuulize emundu zaffe eryani eri omulabe. Era kyembadde ngamba aba NUP ebbanga lyonna okutuusa kati bwe twatandika n'okufuna okutegeeragana, titulina ekizibu ki kimu, era kati tubadde tutambula bulungi n'abakulembeze ba NUP. Mwatulaba e Nairobi, mutulabye mu bitundu bingi nga kati tutegeeragana. Of course.